أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، suubira tuyinza okubatandika aya 16 esiwe kiri wali wajjukira bwati weewo kale wekiba kituufu tugende mu maaso. Allah atugambye fa innakum, mazima ddala mmwe abantu abaana Adamu, wama ta'buduuna, awamu n'ebyo bye musinza abaana Adamu mwenna, noyo kakiki gwe musinza, abasinza emiti, ebisolo, ebinyonyi, ensozi, obusaka, amayinja n'ebirala, ma antum, temuli mmwe alayhi bifatinin, ku muddu wange abasobola okumusuula mu kikemo nga mbadde nsazeewo aluŋŋame. Temusobola kumusuula mu kikemo. Omuddu wange bw'aba nga yasazeewo okuba muluŋŋamu, Allah ng'amusaliddewo abeere ala huda, ne bwe mwekuŋŋaanya temusobola kumusuula mu kikemo. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam temusobola kumusendasenda ne mumusuula mu kikemo. Baatuka ekiseera ne bamugamba, Muhammad bw'obanga ddalu lye likutawaanya, tukkirize tukujjanjabe owone eddalu otereere. Nga batumye taata w'omuto Abu Talib nga bamugambye, mutabani wo atuvumye ekimala, bakatonda baffe tababalaamu ka buntu. Mutabani wo bw'abeera nga ddalu omutwe ogutabusse, aliko shoti ku mutwe, tulina abasajja abaloga abalungi abasobola okumuggyako amajjini ago n'atereera. Genda mutugambire, bw'abeera nga bwavu bwe bumutawaanya, kubanga abaavu batera okulabankana, tujja kusonda ensimbi tuzimuwe, alekerawo okuvuma bakatonda baffe afune ekyokukola. Bw'aba nga ayagala kuba mukulu, nga bwe bukulu bw'anoonya, malaknaahu alaina, ekyo tukikkiriza tukimuwe, abeere nga ye Ssaabasajja waffe, naye atuviire ku bakatonda baffe. Bw'aba ayagala kuwasa, tusobola okumunoonyeza omukyala omubalagavu asinga mu bantu bawe waffe wano ne tumumuwa, nga bo babirowooza nti Muhammad ekimukozesa ekyo okuvuma bakatonda bali n'okubagamba okusinza Allah, ayina ekizibu ddiiru gy'agobanga ekyamulemye okutula oba okwatula, kyebaba bayita mutaata w'omuto agenda amatize mutabani we nti bwe wabaawo ddiiru gy'ayagala okutula, tuli reddi okwetaba naye ekutuke naye atulekere ensinza yaffe y'ennono. Laga nti kisoboka omuddu wange bwe mba nsazeewo abeere omuluŋŋamu, okubeera nti musobola okumusuula mu kikemo. Nabwe kityo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabasanga mu buzibu bungi, paka lwe yabagamba nti law wada'u shams ala yamini wal qamar ala yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu. Singa baagala okuteeka, basobodde okunteeka enjuba mu mukono ogwa ddyo, omwezi mu gwa kkono, nga kyebanoonya nve ku mulamwa nve ku nsonga, sisobola hatta amuuta duunahu, bwe kiba kyetaaga kufa nga nnwanirira ddiini ya Allah, okufa layisi okusinga okukyuka n'enzira mu bukaafiiri. Nsuubira naawe kiyinza okukubeerera okufa layisi. Haji Ishaaka sikakasa nti bizo mugamba ave mu Busiraamu obeereko ky'omuwa. To the extent ne bwe kiba kyetaagisiza kuwaayo obulamu bwe, ayinza okugaa nti ku lw'Obusiraamu ekijja kijje. Nabisa Allah saagamba nti omuddu wange mmwe ne bye musinza, oba masanamu oba majinni, nga mwegasse nabyo, omuddu wange gwe nsazeewo okuluŋŋamya, temusobola kumusuula mu kikemo ne mumubuza. Hadiisi naye yagamba nti singa amajinni n'abantu bakuŋŋaana ala yanfa'uka bi shay'in, babeereko akantu ak'omugaso ke baagala okukukolera, shay'in, akantu konna nakira ke baagala okukukolera, lam yanfa'uka, tebasobola kukugasa إلا بشيء قد كتبه الله لك
okujjako nga bakugasa kwekyo Allah kiyamala dde okuwandiikako nti kiriba kya mugaso gy'oli. Era singa bakuŋŋaana ala an yadurruk bakola ekibi nga bwagaye nti amajinni n'abantu singa mwegatta ne mwagala okukola ekibi omuddu wange abeere nga ava ku mulamwa tekijja kusoboka. Lwaki? Omuddu amanya nti buli ekimutuukako Allah yaba akoze eki yakigezi. Ala an yadurruka bishay'in singa amajinni n'abantu bikuŋŋaana bibeereko akabi nga baagala okutuusaako akabi lam yadurruka illa bishay'in kad katabahu Allahu alayk tebasobola kukosa nakantu konna okujjako nga Allah yakakuwandiikako. N'agamba nti rufi'at al-aqlam ekkalaamu ezawandiika ku puroguraamu yaffe nga zitunajja ezo baaziwummuza dda. Wajaffati suh n'empapula okwawandiikwa puroguraamu yo zonna zaakaladda bwino yakere. Kitegeeza ki? Nti buli ekikutuukako ng'omukkiriza gw'okakasa bukakasa nti ekyo Allah yamala dde ekindaalikako. Kati omutayinza kutiisatiisa mukkiriza ABCD bw'otwakola kino nja kuva oba kola bwoti ne bwoti n'atya tekijja kusoboka illa okujjako asobola okuterebuka. Man huwa salil jahim yoyo Allah gwe yawandiikwako edda nti alisonsekebwa muki oyo aba mwangu wa kuneguka omutegula mangu kantu katono nnyo. Allah Katonda gwe yawandiikako nti aliyingira omuliro oyo kumukema kiba kyangu. Musajja asanga busanzu basanga ayimiridde ku luguudo mu Kampala ayogera yererejja kino na kiri alombojja talatata Yesu akuyita. Ekyo kyokka omuntu kisobola okumusika n'agamba nti okusinziira ku imaani gyendabye ku musajja nange ndokose. Omuntu yawandiikibwako okuyingira omuliro mwangu wakukola ki? Wakuseemyaseemya n'obuntu obutono. Wano otunuulire olabe bajja ne bakugamba nti bw'otooyalule balongo gwe. Senga awo n'agamba totunenyanga ebiriddirira. Senga ng'oyogedde nze nkubuulidde muzzukulu wa Byekwaso eyeebase Butambala. Nawe ogenda okuwulira muzzukulu wa Byekwaso yayogedde radiyallahu anhu eyeebase Butambala. Kukakkana musajja watunga nawe oterebuka. Kasi Allah aba nti fakullu muyassaru lima khuliqa lahu. Allah buli muntu yamwanguyiriza ekyo kye yamutondera. Gwe baatondera okubeera nti wa muliro akamunegula kaba katono nga naye aseerera ng'agenda. Ng'agamba nti wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna wa amma man bakhila omuntu aliko dowala point number 1 wastaghna nga ye buli kimu ayagala kwegaggasa yekka. Wastaghna n'atuuka ku bugagga obutakyeguya. Wakadhaba bilhusna n'alimbisa obulungi obuli mu maaso nga yejjana nga takakasa nti gyeri fasanuyassiruhu tugenda kumwanguyiriza okukola lil usra ebigenda omuteeka awazibu. Ku lunaku lw'enkomerero nga bazimba kanisa nga yangwamangu okuteekayo simiti ne buloka naye awazi okuzimba omuzikiti haramu yawaayo byenusu. Bazimba bulange milioni 10 naye waliwo masijidi eri ku kyalo yeetaaga awaayo kizike. Tujja kumwanguyiriza buli awali muteeka awazibu ng'afudde wano. Naye oyo anaabakkiriza tujja kumwanguyiriza lil yusra awajja omumuteeka buki. Mwana watto eswala ekuteeka wazibu oba walungi tujja gikwanguyiriza. Owulye nga tosobola kulya mmere tosobola kwebaka nga tonnakyala tujja kukikwanguyiriza. Muli mu mutima gw'ekifiiringi tosobola kumalako wiiki nga tosomye ku Qur'an. Tosobola kukola kino nga tonnakola kino. Fasanuyassiruhu tugenda kwanguyiriza omuntu lil yusra enkya wagenda okumuteeka awangu. Tusaba Allah atwanguyirize ebyo ebijja okututeeka mu bulamu obweyagaza. Allah atugambye nti wama minna tewali muffe malayika zoogera nti muffe tewaliiwo illa lahu makamu ma'lum
okujjako buli omu ku ffe bamalayika ayina ekifo kye ekyenkalakkalira ekimanyiddwa. Haji Ishaaka bwe tuba tusoma mu taalim akafo ko oba okamanyi kikeeko. Bamalayika abali mu ggulu mu bwesedde, wama ya'lamu junuuda rabbika illa hu, teri amanyi magye ga Allah bungi bwago okujjako eyo. Bamalayika bangi mu bungi obuyitirivu. Omuntu aliko bamalayika bameka abamukuuma olunaku? Kuliko ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Tolina kyofulumya okujjako nga aliwo akiwandiika, awandiika ekirungi awandiika ekibi. Abo bamalayika bameka? Abo basekuritani bawandiika buli lunaku, bakuwandiikako. So nga ate waliwo batagamba yataakabuna fiikum malaikatun billayli wa malaikatun binnahar. Waliwo bamalayika abatukolamu ebisanja, abamu batukola mu misana, abamu tukola mu kiro. Bwe batyo buli kadde balinnya ku salaat al-asri ne baka, abamu balinnya abalala baka ku subhi ne balinnya abalala baka, abalala balinnya, batukolamu ebisanja shift. Malayika bayitirivu bangi abatukolamu, bangi abali. Allah bwe yali atonda omuntu, yamutonda omuntu ng'alimu angelic ne devilish. Oluzungu lutuufu. Alimu angelic obwamalayika enjo, devilish alimu n'obwa Sitaani. Katonda yakola omuntu, bamalayika tebasobya, si bwe kiri. Bamalayika bwino gwe tulina nti bo bali pure, emyoyo emituukirivu, tebasobya. La ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluun ma yu'maruun. Bamalayika tebasobya. Ate shaytaani terina kalungi keeragira. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytaana, temuguulirizanga Sitaani, innahu lakum aduwwun mubin. Oyo Sitaani mubi gye tuli, terina kalungi. Wala tattabi'u khutuwaati Sitaani weeranga eyagala okuyisa mu kashooti kaati katya togigobereranga. Omusaala ogufuna oluvannyuma lwa mwezi, naye waliwo keekuleze kashooti kaati nti buli wiiki osobola okunegulako, togiwulirizanga. Sitaani terina kalungi. Malayika nnungi njereere pure. Ate omuntu mukyanganyiko alimu obusitaani, alimu lumalayika. Oba okutegedde nti waliwo ebiseera olaba nti awo osobezza ng'omanya Sitaani yekoze eki, yesise, si bwe kiri. Awo okoze bulungi, awo oli ku sayidi yaki y'abatuukirivu. Abatuukirivu bamalayika, abakyami Shaytaani. Kati omuntu ali wakati wa forces bbiri, Shaytaani esika ne Allah alagira, bamalayika bakukuuma, ne Shaytaani yagala ekuwalabule. Wima yanzagannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'idh billah. Bw'owuliranga Sitaani ng'eyagala okukusindika ekusule mu kitimba, gamba auzu billahi minash shaytaani. Lwaki? Kubanga Shaytaani tulina force etusika ku Sitaani, tuba ne force Allah yagiwa obuyinza abaana Adamu ebakoleko. N'agamba nti okuggyako abaddu bange abalungi, abo bo tojja basobola bateekako kifuba, naye abalungi n'ababi waliwo abasinga obungi. Abanyinaffe mulaba engeri gye bambalamu nga bali ku ambiyaasi, tuba temutera kuyitawo. Ayambala akagoye bannonka kukoogera ntya, noze mukategedde. Omukazi omulungi n'ayambala akagoye akakoma eno waggulu ku bisambi, awo aba akoze ekimu, ateze, aba ateze nkima, aba ateze nkima, abategaki. Kakati yomanya nti eyo ennyambala ya Sitaani. Ali waliwo olaba omukazi ng'ayambadde ennyambala eri decent, emwesa ekitiibwa. Kati obulamu bwaffe tutambulira mu forces bbiri. Naawe waliwo owulira ng'omwoyo gwo leero olunaku Sitaani yesinzizza amaanyi, ate leero Allah yasinzizza amaanyi. Shaytaani teyagala esome Qur'an, eyagala owulize music. Bw'owuliranga music yesinza obungi ng'omanya nti awo ti Sitaani empangudde. Ola Qur'an yosenga nti awo nange njiwangudde. Ffe tuli wakati wa forces meka bbiri. Omusajja Sheikh Zaki Nakri bambuuza ekibuuzo, olwa Abahindu, mulimu Abahindu abatalya nnyama, ewaabwe ng'ennyama eriki haramu, bo balya biki
kubanga tukimanyi nti waliwo ebintu bayita habivaras ne carnivorous carnivores ebisolo ebirya ennyama n'ebiryaki naye musajja oli kubanga ye musawo yasoma bya kisawo yagaa ekyo kikyamu Allah bwe yali akola ebisolo ebirya ennyama digestive system yabyo yanjawulo n'empanga y'amannyo gaabyo yanjawulo n'ebirya omuddo digestive system yabyo yanjawulo n'empanga y'amannyo gaabyo yaki naye Allah bwe yali atukola abaddu yatukola nga tuli bayina carnivorous wa herbivorous tulina amannyo ag'ebisolo akategeeza tulya ennyama ne tuba n'amannyo agaki ag'ebirya omuddo tulya ebitali nyama. Bano Ibrahimu yabatusomesa mu sayansi batugamba amannyo ga bika bina si Ibrahimu kiri incisors kengana akali waggulu omwana omuto gasooka okumera buno obusala omulimu ga incisors kukola ki kusala busala eryenvu olisalirawo eryenvu tetulisalira wano naye oyinza odirumira n'okumagego wano ka Allah akuwadde kambe manyo kalinga gante kasala busaziki muddo kale ku insizo oyinza okugayirawo ekifo ky'ennyama oyinza okugayirawo ekifo incisors amanyo gana abiri waggulu abiri wansi gayirawo ekifo ky'ennyama nga kyakigere okivaako ddi ogaya ngeri ya mmesi awo mugaso gwako kusala busazi tewali mugaso mulala kati ne tuba ne mu canines buno obwakulanga ennyukuta ya v katunudde wansi omulimu gwakokolaki kuyuza kasito ekifyo kiteeka wano nekigaana ozzamu wano ku neiba ku nkondo kuyuza ebyokola byokotomati bwekimala okuyulika n'oteeka mu mashini ezigenda ekikolaki morals and premorals n'osampola mpola kati oyinza okugayira emberenge kugana akasooka funa emberenge si popcorn bino ebiberenge ebyaffe gyoteekamu omunnyo oyinza ojja okubirawo ayo mwana wattu emberenge y'olugiteeka mu kamwa egenda kugali agalinga olubengo era ogikanyugira ddala eri walaba nga naagayitako nagennyama negayitako emberenge yeegenda eri ku kyuma kusabusa kyaka kyaka nga totegakoze si bwe kiri laba ensengeka eri hakimu Allah byetusengeka yatuwa amannyo agabanye ebisolo ebirya ennyama n'atuwa amannyo ag'ebisolo ebirya omuddo akitegeeza nti tusobola okutulya ennyama ne tulya naki natulya n'emiddo ne digestive system yaffe yanjawulo teringa yante teringa yambwa netuwa ebyenda ebitono netuwa n'ebinene bikimbira omugaso mwe oba tobyegendereza Allah yagamba wafi anfusikum ne mumwe kennyini nga mwabadde mwetunuulidde engeri eri biological mulimu ebiyinza obbategeeza obuyinza bwa Allah naye bwakusereka olubaati lw'amannyo bw'oba tolulowoozezaako tuyinza kutegeera nti nagwo baagasengeka buki busengesi kati singa gw'ozadde omwana nga premolars zezisoose wano nga n'akasembeene ge gasoose wano nga naye omwana agenda okuba ebintu ono yabigayiragayira wano olaba nga yatusengeka ensengeka eri hakimu naga nakola omuntu mu kifaananyi ekisinga okubeera ekirungi ne mukola mu ngeri y'ekisolo alya ennyama alya n'ebitali nnyama kati bamalayika tugambye nti bo batukuvu shaitan yo njeemu ffe tuli wakati wa malayika ki ennafusi ziri za bika bingi bamalayika kati Allah wetubeera nga bamalayika batuukirivu shaitani njeemu ffe tuli wakati Allah atulaga obungi bwa bamalayika hadisi egamba nti aqat as-samaa eggulu lyatendebwalirwa makulu lyafuna obuzito wa hukka laha an ta'itta nga mu butuufu lisaanidde okubeera nti lifuna obuki obuzito erwaki ma fiiha teriyo mu ggulu eyo mawdia shibrin akafo akenkana oluta illa wa alaiha oba illa wa fiihi malakun sajidu nokujjako nga waliwo malayika ekoze eki olubaati lw'eggulu nga bwolulaba eggulu lifuna obuzito n'owulira nga litende liringa eryagala okwekaaka lwaki tewaliyo wosobola kukuba luta nga weereere okujja nga waliwo malayika ekoze eki benkanawo obungi bayitirivu naye kyava agamba nti wama minna tewali muffe bamalayika
illa okujjako lahu nga buli omu alina makamun akafo ma'lumun akamanyiddwa. Bamalayika balina obufo bwabwe obumanyiddwa. Malayika gwe batonda nga ali ku sujudu wa sujudu, gwe bakola nga ali ku rukuu wa rukuu, gwe bakola nga ayimiridde wayimiridde. Eswala eno gye mulaba tusaala eringa samale y'emikolo egiri luddawa mu ggulu. Bamalayika be bakola nga bavuunamye, abo bakuvuunama. Be bakola nga bali ku rukuu barukuu, bali ku maviivi. Be bakola bayimiridde bayimiridde. Be bakola nga bali ku takbiira bali ku takbiira. Ebyo byonna ne babitufuuniza ne babituweera mu swala. Kati swala mulimu gwa bamalayika bonna gwe bakola ki? Ekitegeeza ti omuntu wa bbeeyi okusinga naki? Lwaki? Bamalayika abali mu ggulu byonna bye bakola yabikola buli lunaku ate ng'akola ebya bonna. Abantegekese bannange, wa inna mazima ffe la nahnu saffun, ene waffe bintu tubikolera mu layini. Suratu Saff, Saffat, Saffun. Bamalayika ebintu byabwe biri mu ki? Bamalayika eri mu ggulu ebintu byabwe biri mu layini. Mwana wattu naffe ne batubbirako akafaanana layini. Buyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa tuki? Layini nga naffe ebyaffe bitwa istawu wa tarasu washuddu alkhalal. Muzibe emyaganya nga balinga abatusizza akafaananyi akali eri abakatuleetedde wano. Ndaba ekitiibwa kye tulina bwe tubeera mu swala, ekitiibwa kye tulina. Adamu Allah bw'amala omukola n'agamba bamalayika sujudu li Adamu, muvuunamira Adamu. Bamalayika bonna baavunama okuggyako ani? Ibulisi kaana min aljinni. Ibulisi yali malayika. Ibulisi siyali malayika. Balagira bamalayika bavuunamira Adamu. Fasajada almalaikatu kulluhum, bonna ne bavuunama ila Ibulisi ayagaana. Lwaki yagaana? Ibulisi yafaanana ng'endiga erira mu ki? Nga bagagenda ojjayo ente kuba zitwala ente zinywe ne mugenderamu n'endiga. Lyaga nti ente zonna zigenze nti ye okuggyako akaliga ke kalwadde nako kaba nte. Tugiyita al istisnau lmunqati. Kikanjireke sijagenda. Wa inna la nahnu saffun, ene waffe bintu tubikolera mu layini, si bintu biri awo zigizaga evulugu. Wani waffe tukola tubyekolera ki? Vulugu kitegeeza ki? Abazungu bagiyita vulgarization. Ya vulugu. Vulugu nno kigambo kya luzungu. Twekolera namasambala notukogamba omuntu nti istawu nga tabiriiko. Buli lunaku batujjukiza sitawu. Naye bamalayika bakolanga abaki? Abasirikale. Mwali mulabiza nyumirwa nnyo abasirikale abakumba. Layini zaabwe zifaanana zizi. Kababeere nga bali ku speed, kababeere nga bali ku mpola mpola. Babeera mu ki? Straight line. Ene waffe ebintu tubikolera mu layini. Wa inna la nahnu almusabbihun, ffe be mulaba bamalayika be muwulira, ene waffe tubeera ku bya tasbiihi. Hantugaye bantu batukuvu, bintu ebyo bya layini, bintu bya tasbiihi. Tasbiihi kitegeeza ki? Kutendereza. Kiva mu kigambo subhana, abbreviation y'ekigambo subhana, okukimalayo subhanallah wa bihamdi. Tasbih ene waffe tubeera mu kigambo kutendereza. Teri kulya, teri kunywa, teri kwebaka, teri kuwasa. Ffe baatukola kutendereza. Bamalayika batukuvu batya Allah mu buli nsonga yonna. Naam, batubuulira bamalayika ffe bye tutamanyi. Tetutuukangako mu ggulu, naye information y'eggulu tugirina. Ekifo ekyo kirimu bamalayika abaweereza Allah. Abali ku sujudi bali ku sujudi nga bwe tugambye, abali ku qiyam bali ku qiyam, abali ku rukuu bali ku rukuu. Gwe baatonda nga wakuyimirira abamu kuyimirira, w'okuvuunama kuvuunama, w'okutama kutama, ate byonna ne babisamalayizinga ne babituwa ku nsi omulundi gumu. Byonna bo oli gwe baakolera okuyimirira tagenda kukola ki? Tagenda kutuula. Gwe bakola nga atudde ku tahiyaatu oyo tagenda ku sajada. Daba ate ekifaananyi ky'esswala ekiri kyonna eri mu ggulu yonna nga bagikoze bamalayika ab'ebika ebyenjawulo ne bagituwa mu ddakiika 5.
ne bakugamba kola ebikolwa abali mu ggulu bye bakola ng'omuntu omu nga bikolebwa abantu bangi bali babikola mu bitundutundu gwe bakikuwadde omulundi gumu nogaa nze sijja kubikola. Kati Allah atubuulira ebiri mu ggulu nti bamalayika emirimu bagikolera mu layini ng'abasiraamu ate bwe baba bagikola emirimu gyabwe eri teriiyo kafo kalyawo keereere bali eyo balinga obwana bw'ennyaanya mu nnyaanya bali ku mirimu gya Allah gwoba ojeemajeema naye Allah ekyo yo takitwala nga nsonga singa ndabye nnyo kajo gitasadde ayina malayika gwe yakola nga wakusujuudu agimazeemu obwesedde bw'emyaka gwogenda kuwangala myaka 6 omugongo gwo toyagala gukutameko naye Allah lwali yagala gukutame gwakolebwa mu buki omugongo gwawe mu makowe galinga ga lujigiri makowe ubaka boni obugumba bwe tulina ku mugongo ku lukizi bagiyita batya Ibrahim bate Brazilizo gwani ayina olujegere luli mu mugongo Allah lwakutulako kamuba tyo omusajja nti babadde bali ku kampeyini abeesije nti avudde ku moroka naye akutuseeka akagumbako ku mugongo katono nnyo kawongose keetaaga kuteekako sipaguluka kukaddewo kakwate eba Allah bwatwagala tuva ku miti tuva ku loole myaka 3 tamanyi biri ku nsi naye gwe n'omujooga ogwenca n'eggulu omukuba akapiira n'ogwa ne weevulungula omugongo gwo ne gusigala nga mula bakugenda genda osajade nti nze nkata mugire muzaali tuli batumeketa amanda gaffe ulya bwazanya tuli azita mberenge popokoni tuli batumeketa omuliro nga mwe muli mu nnyama zammwe muneesebe eri abantu abatagutyamu atugambye nti wa inna mazima ffe lanahnu almusabbihun eno erinnya lya Allah ewaffe tulitendereza tetulisaako nziro yonna teriyo malayika ayinza kusiiga linnya lya Allah nziro nti yazaalibwa oba yazaala oba afaanana kintu gundi eno waffe taliiyo ebyo tubiwulya buwulizi wammwe ku nsi aga nti takaadu samawaati yatafattarna eggulu zijula okweyuzaayiza obulere min fawqihinna waggulu gye ziri lwaki olw'okuba abantu ku nsi batadde obukyafu ku Allah ne bamuteekako kyatali nti afaanana kintu gundi oba yazaala omwana oba ayina omukyala. Allah yeegaana ffe tumulumika lam yattakhidhu sahibatan wala walad tawasanga ku mukazi ate natazaalaka ku mwana kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kasitagwo omukakasako nti afaanana kintu gundi oba yazaalibwa oba yazaala oba ayina omukazi eyo nziro ku Allah ebaaki nziro fene waffe Allah tetumuteekako nziro inna nahnu almusabbihun fe Allah tumutendereza ne tumutukuza tetumusaako nziro mu bamalayika teriyo malayika mushiriku teriyo malayika ayogera ku Allah bitamusaanidde naye wano waffe wosanga omuntu agamba nti Katonda agabanga ki mulalu amufaananyiza ne mukwaya oli obukafiiri bw'omu njogera Katonda agabanga mulalu omulalu ewammwe kifaananyi kirungi nnyo singa omuntu akufaananyiriza ekintu gundi olinga emmese nga tanyonyodde oweera kunvuma nti sikuvumye obuvumi nti emmese ekiro tesobola kutomera na kikiri kyayo oli mugezi nga mmese emmese edduka emisinde nero oligisanga nti yakoze accident yatomedde ebbali n'efiiraawo ne bwogitwalira ku sipiidi gwe zoowulya nti tezisembayo era bwegira bweteeteba yaga nti emponye okuba bbali etomera naye nno ate munzikiza. Allah agambye nti wa in kaanu la yaquluun newankubadde nga abawarabu bagamba abawarabu obusiraamu nga tebunnajja baatunuuliranga abayudaaya nga balina etawuraat abanasaara nga balina al injiri abawarabu ne bagamba nti singa naffe tufuna nabbi nga muwarabu ne tumala tufuna ekitabo nga kyaffe kya mu Luwarabu nti wallahi tuteekwa okuba abasiraamu abasinga abakatuliki mu bukatuliki bwabwe abaprotestaanti mu protestanti bwabwe abayahudi mu buyahudi bwabwe
kyetusobola kubiiranga awo netufuna kitabo kuva mu ggulu kifaanangatako ekigambo edda wano emityana nga tetunafuna abaana bakutte Qur'an terakuja twagisalanga tutya nga imaamu amanyi okusoma Qur'an akwata ki n'atusaaza ki kulunnu nga tunayagala okusaala ettarawiya eyaki eyenneneko naye singa tulina abaana abaffe nga bakwatira wano Qur'an kwali eyagadde Allah n'abaleeta bwe batandika okusaaza wallahi tesaalika kiki wera muli bweyagala kugwa mugwi ye mwagamba nti lekaleka gwe omuntu ajja neyeegomba ekintu ate bwamala okifuna n'abanga takikolanga ki nabaana baatuuliranga abayudaaya balina ettawuraat naye nga tebagikolerako ne babavuma obusiru aba enjiri babalaba bagirina ate nga tebagikolerako ne babavuma obusiru ne bagamba nti mwesinga ffe twalina Qur'an gyeri mu lulimi lwarabu mwalirabye kye bayita omuntu atya Allah dekiki mwalirabye atya Allah bwafaanana naye ffe tetwafuna tetulina tawuraati tetulina injiri kisanga ataakole ki atalina mannyo mwe baabawa naye mwina bukafiri bwere ne bagamba batya Allah agamba nti wain kanu layaqulun newankubadde nga waliwo amaloboozi getuulya ge boogera nga bagamba batya law anna indana dhikran nti singa tulinayo ekitabo ekitubuulirira nga mwe bwe mukiina min al awalin kakibeere nga abakadde baffe abaasooka bwe baali bakiina naye nga kyaffe lakunna twalibadde ibadallahi abaddu ba Allah almukhlasin bali bennyini bapyuwa netufuna Qur'ani ngetugaana okusinza kifaanagana bwekyo oyinaaga nti singa ffe mu famire yaffe naffe tufunamu omwana waffe nga seeka twalivudde ku bigambo bya bamaseeka abalala ntusigana ne seeka waffe kyotyo omwana amazeeko ebbuye oba kiyindo oba jamia agenze ku biraali agimaze Mungu amuwadde omukisa agenze Pakistan akomyewo akusanze muzeeyiwo okuba ekitabo n'essabo ly'emmanju gyeriri olowooza atandikira ku kinga omwana ategedde obusiraamu muzeeyi bisimillahi rahmani rahim ti essabo etwalirijjeewo kiki wasomera kuki atandika okuleeta omanyi omuntu nga ayagala okuwangula akujjukiza byakola ki nabbi bamujjukiza alamu yajidika yatima Allah yakusanga ngoli mulekwa faawa nakola ki nakufuula kumpi ye mukaddewo nakubudabuda nakuzza notafiringa bwamulekwa wawajalaka dhallan yakusanga ng'oli mububuze wangalya mu bantu abaabula naawe yendowooza gy'olabanga entuufu fahada nakola ki wawajadaka ailan yakusanga ng'oli muki mwavu faagna yali ayinaawe ayagala omutuusa namugamba ebyo byonna bwoba obitegera nti nze nabikukolera amasaila Muhammadi bw'ofuna ng'akusaba fala wa amma binicmati rabbika kumujjukiza biri kati naffe omwana bw'ava e Pakistan n'ajja gwe twegomba mu kitundu kyaffe omwana naffe agende akole ki asome bw'ajja bambi afiringa obulumi taata agenda okufiira ku bino essabo osanga ovugera okuva ku mawulidi ng'alyokizza ebitabo byobadulaguliramu abantu byonna biri ku muliro ona abasajja bagamba nabbi waabwe nti oba Nuhu yali Nuhu oba yali ani lakad kunta fiina marjuwa bulijjo mwana waffe obadde tukuyinamu essuubi oza balina ssuubi ki nti bw'alikomawo abadde n'essaba erimu nga lya ssubi agenda kuzimba ki lya bbaati abadde alagula ng'alagula BRC agenda kutandika kulagula ba RDC kunta fiina marjuwa era bazadde baffe bangi baatuweerera abamu kubo nga baagala tusome ogwa seeka olw'okubeera nti baseeka baakolanga ki era nga waliwo olugero olugamba kyowulira ku mukeeka nga muwalimu lwaki bamugamba omukeeka abawalimu baali balaguzi obudde bwe bukya nga ajjayo omukeeka gwe abalwadde nga bajja ng'ayogera by'ayagala leeta endiga ensuuka bbiri enviiri z'abakazi nnya alina ku mukeeka ono bireeta sirwe nja kubireeta alfatiha
n'okulatta ng'alatta mu biseera ebyo omuntu abanyali fatiha nga bagikuleetedde nga bagirikodinga toyinza kakasa nti yaliyo ate nebiyitirayo nimagonoga nebikwata nakugana mukwano gwange omu yagendawo omukyala beeranga ku rediyo avumula amajinni agabaziviza nalombera omusajja edduwa waliwo olwarabu bawandika olwarabu luganda seruganda bagenda omuteeka kutu awuli omukazi agamba auzu billahi minal kubisi wal kabais auzu billahi minal kubisi wal kabais auzu billahi minal kubisi wal kabais kubisi wal kabais kyeki auzu billahi minal khubuthi wal khabais naye bwe baziwandiika mu nnyukuta z'oluganda nga musomera osomera kubisi wal kabais yabisoma mu luganda lwarabu bawandiza akatabo ku luganda ezo eyedduwa egoba amajinni sahi tekagoba amajinni g'omutoyi era mukazi watulyako sente edduwa bagiwandiise kuba amajinni kubusi wa kabais kakati kakuggyeko okubusi ne kabais akutawanya abantu abasomye eddiini ne bagitegeera batuliddeko ebintu abantu baga nti singa bakadde baffe abasooka balina ekitabo tetwali badde nga mmwe lakunna ibada llahi lmukhlasin tetwali badde abaddu ba allah ki mukhlasin abali kaswa omuganda bwagamba kaswa aba ategeezaki mukhlasin owaddala allah agamba nti ekitabo kyajja baba wabawarabu ekitabo kyali kitabo ki naye bakikkiriza fakafaru bihi bakikola ki ekitabo kyajja muhammad nakireeta nga kiri mu lwarabu qur'anan arabiyan bilisanin arabiyin mubin mu lulimi olwarabu allah aliita bilisanin arabiyin mubin olulimi olwarabu olumanyiddwa omutamiivu n'atali mutamiivu omuto n'omukulu omusiru n'omugezi bwera nga bitegera kikiri nga tetwetagisa kukola ki omanye ennimi za bika bingi waliwo olulimi olw'abantu bonna ne wabawo olulimi olw'ebyebufuzi ne wabawo olulimi olw'ebyenfuna ne wabawo olulimi olw'ekisawo ne wabawo olulimi naye luno lisaanun arabiyun mubin terubuzaabuza buli muntu ekintu akifuna nga ki bwekiri wetaga nti yayogeredde mu lulimi lwa ikooni allah atute mubin luli mukasana omukazi alumanyi ngaomusajja omuwala omuto n'omukulu kul huwa llahu ahadu allahu buli kigambo kiwulire kyekyo ate nga bakyogera musajja amanyi oluki olwarabu ate abarabu ab'omu makka olwokuba makka yali nsi nkalu baali tebasengeddwamu nnyo bawarabu bika biki birala ng'olulimi lwabwe lulungi agamba nti qur'ani bwe twagireeta munnange gye baali beegomba fakafaru bihi lwaki baagiwakanya essula gye tugenda okuddako suratu sad ejja kulaga baasinzira ku kyokuwakanya omanye enkomerero y'essula oluusi esapootingibwa n'entandikwa yaki oba esamarayizinga entandikwa yaki naam fasawfa ya'lamuun kiri badde aki bajja kutegeera singa taata wagamba munaye lekerawo okutambula ekiro n'olema lekerawo okutambula ekiro n'olema n'agamba nti bujja ku kyojja kukitegeera aba akutegeeza ogenda kutegeera ki bw'oba omanyi olulimi lwo ebadduwa oyinza okugamba nti amin akusabidde fahamu bintu bitegerekeka naye allah agamba nti ekitabo bakyagala ne bakyegomba era ne bagyereka bannaabwe obutagoberera naye agamba nti bekyajja fakafaru bihi bakiwakanya fasawfa akadde kajja kutuuka ya'lamuun bajja kukimanya tebaali bakuzanyirazanyira muki naam n'agamba walaqad sabakat kalimatuna kyakulembera dde ekigambo kyaffe liibadina almursalin eri abaddu baffe be twatuma innahum mazima bo humul mansurun bo be bagenda okuwaaki okutaasibwa betugenda okuwa support tetugenda kubeera ku saidi yabaki amazima ne bwogabikka obanga abisse ekiveera ku sigiri ekutte kikola kite
amazima gasaanu amazima manda agookya gasaanuusa obuki obulimba bulinga ekiveera. Tunuuli olabe bakadde baffe babadde n'ebikuta okumala emyaka 100 batambula n'ebikuta byabwe tebalina mutawaalo nebibawunyirira nebibasiiga ebirwadde naye nga si nsonga paka Allah lwaleese esiriimu bakanda abange twafa dda ye abasiraamu batusinze tulina okusala ebikuta byaffe tubisuule naye teebereza abaafa nga tebabisaze. Yesu bw'alijja nga agamba nti njagala bakomole abaana b'abantu bali nga nabo babakomola aga abaana baffe mulaga mumbeera n'abasiraamu nti naffe mu mwafa ffe baatukomola jjama tikyali kiki nti obulwadde bwajja ku nsi we mutaali nga tosobola kusavaivinga baatusayirira ffe osavaivo ekiki tunuulira obutasala bwali bubuze amazima gakolaki kakati kyekabulaba abasajja abatali basiraamu bagamba mbawasa omukazi ki naye fi lhaqiqa balina omu mulowooza basinga naffe buli stage alinako lwaki obutonde bumugaa tekisoboka tekisoboka obutonde toyinza kubulwanyisa buli obulwanyisa buwaganya singa amazzi gabeera mu ngalo n'ogalwanyisa olowooza kayinza kukola n'ogajjiriza gakola gati era kagenda ne gawaganya. Tolaba kati bakazi baffe bamira empeke n'empiso olw'obutazaala naye ng'obutonde bugamba olina kukola ki kati nolya posi bbiri zirwanagana empeke egamba tojja kuzaala obutonde bugamba nja kuzaala olaba amaanyi abiri kyekiyinza okuwangula butonde bulina okuwangula empeke butonde bwanyiiga n'agamba oganya okuzaala nti ŋŋaanyi n'atandikayo ekiwumumpu munda bwe nze zadde ogenda okola omukazi okuteeka mu sikaani oyina ebizimba 7 nkyate byajjayo biza mpeke wagaana obutonde okukolaki obutonde bulina okuwaganya singa ente ennume erabye enkazi ng'ekazi notandika ogikuba tojja kugendayo eyinza okuga nti mukama wange kale waliwo the instinctive bagiira ki force gali amaanyi galinga amasanyalaze kandi kudabawo n'omusiru atamanyi nte teyinza okuvuma gwe singa eyogera obusungu bweberamu ebiro obugunda nga obuteeka mu bigambo tewalizeyo ejisiba waka kuba ebekuvumya oluvuma sadiiri olunaku olwo teyinza kukutolooza ye nkazi naye kyekimu gweoyigamu ki kati tuve ku nte ekifaananyi beera mu nte weeri amaanyi gebeeriko ku ssaawa eyo gateeke ku muntu aba atembeka. Omusajja omu badisikasinga n'agamba bamalaaya tubajjewo ba tetubajjaawo ng'ogamba otya muli basiraamu sagala mu nnimbe bamalaaya baveewo ba tebavaawo baveewo oyogeza busiraamu oba butonde oyogeza busiraamu njagala byawule kati wavudde wano ogenze kukola jjuba mukazi w'omulese wano njagala oyogeze kati olwokuba olina omukazi ekaawo zalageebwa aveewo oddayo kakutiguuka kati njagala oli jjuba gy'okolera ositula kasuuli baveewo bate bavaawo ng'oli kyogerera ejjuba beera ffeya kyogerera ejjuba baveewo gwokoze otya togenze ku musajja muno ogenze ku omusajja akaabwe tujjewo bamalaaya kimu ku bibiri tugenda okufuna repu etabangawo repu kiki tugenda okufuna kyebayita kisiyaga ekitakolanga ki watagedde ente eri wagiyizeeko ki wekwemu ekifaananyi nga gwe ente eri oli jjuba naye bakuwadde omulimu ogenda kumalako gwa seculiko emyaka 2 nga todda Uganda kimu ku bibiri eitha owasa ejjuba ate oyinza obbatya olw'entunula yaabwe oba ogamba nti nvuddeyo ejjuba yekuba okimanyi toyinza n'okuvaayo ngaekikugjeyo omulimu gufuna naye ngaekikugjeyo kiki mukazi nga nti guno mulimu gunnemye kyanga badde bafuna nti balala bakole manyi kyebayita omukazi oba temukimanyi basiraamu mwali mugenzeko musabirillah kambazi mbisiraamu mwagerako musabirillah sagala bano kawisa ne batagamba naamu oyo bwagenda simufaako ngamba mmwe mwali mugenzeko musabirillah
Abbas wali yafulumanga foto emyezi 4 Abbas nkoko yafulumanga emyezi 4 siyoli smart yafulumanga emyezi 4 akati emyezi 4 bwegiggwako amiri wamwe n'abaka atongereyo ebiri oyaba shaitani rajim mbenjogera mubiwulira ali ku ibada yave nanigguka agenda Makka naye bamugana ennyonyi ekereyemu ewiiki ngeze kweri ebitonde ebyo bitutawaanya kakati sebusi katugende sijja kubatawaanya kubanga buli omu yamanyi obuzito bwe kubyo kasi buli omugamba abeere Makka haramu tabeerayo ne bwemugamba nti kasi tukutadde Makka leero naye mukazi gwera mu Kaaba agakambere ku swaleene ey'ekinnansi eyennemye bwenfaanana kakati agamba nti abatume baffe twabalaganyisa kibuli bwanaabeeranga nga bafeesinze abalabe baabwe bajja kusanga mu obuzibu naye at the end of the day humul mansurun be bajja okufuna nusra be bajja okukola ki okutaasibwa nabbi sallallahu abamugobawa e Makka naye nabbi bwe yali agenda ng'ava e Makka gye yazaalibwa yakyuka n'atunula e Makka n'agamba nti wallahi Makka kibuga tukyagala nnyo era nakyo kitwagala nnyo naye lwakubeera nti kale mulimu gwa Allah gwe kutufulumiza naye lumu tulikola ki ni Allah namuwa assurance idha jaa nasrullahi lumu nasrullahi egenda kujja wal fathu ogule byonna emiryango gye baali bakuggalidde ekibuga obuwanguzi bubeerewo ate weewuunye wa ra'aita an-naasa abakugoba oligenda kubalaba yadukuluuna naye kiri mu future bwe bakikugamba wano ng'ogenda ku ssomero mama ono agamba gumiikiriza mwana wano ogenda kubona abana ojja kusiiba enjala nebikubijja kuno bajja kukuba n'okukuba naye mwana gwe lumu omuwulira oyo misa lumu omuwulira allahu akbar tatulukikako naye wogumiikiriza okolaki omutuukako Allah agambye nti abatume baffe twabalaganyisa ntukola nabo endagaano mu buli ngeri yonna bajja kukola ki bajja kuwangula amazima oba oyagala oba toyagala oba wooli oba toliiwo lumu gagenda kuwangula bwoliba wooli biwe emyaka obusiraamu buno ebbanga lyembumazeemu bwetegereza Qur'an eno toyinza kugitegeera yonna mu myaka 2, 3, 4, 5 tikisoboka wabula buli mwaka ogukuyitako olina kyokola ki omwana omuto ng'akyali myaka 10 n'alaba abafumbo nga balwana aga nti sheekh nyankuwule wallahi nkulayira Allah billahi z'omukazi bw'aba wange takinkola oba okitegeera kyagala tamanyi kye bayita mukazi siitwamu mukazi nze ndaba sheekh nti allahu takbira egiwulidde eddoboozi yayo liwulidde nti n'okufa aba yafudde dda takbira si ya sala si yeno esala ensolo bisimillah allahu akbar eyo yakwewuunya nti naye se wayitawo emyaka 1, 2, 3 olisanga balifunyidde waka gundi wayogera bwano liseekandeka bwekiri obane aya ezimu tujja kuzitegeera nga n'emyaka gyattu bwegikola ki ayina omukazi omu tayinza kumanya bukulu bwa aya okuba n'abakazi bameka naye bw'ajjaagiraagira kiseera kituuka n'akola ki okay tugamba nti Qur'an waliwo aya z'otegeera kati waliwo zijja okwetaagisa ki twabuuzanga bamaama ne batubabuuza maama omwana ayitawa tukyali bato nno twekaaliisa ebibuuzo bitwokya tubuuza bye batabuuzanga ku bakulu baffe maama omwana ayitawa ne maama n'agamba omwana ono mugambe nti n'agamba ni mukundi kiwedde n'omwana agenda mukundi naye kati oyinza kibuuza kati subhanaka allahumma